olwaleero poliisi etuuzizza olukiiko lw'ebyokwerinda n'ebitongole manyi naku zino Uganda ekola kye bayita joint force cooperation, nkyogedde bulungi oba joint forces operation. Joint force operation yembeera egatta ebitongole ebyenjawulo eby'ebyokwerinda, n'ogatta poliisi, n'ogatta counter terrorism, n'ogatta military, n'oleeta bannamagye bambega biki n'ebisigadde ne bakola operation. Nonge mbalaba nti otunulira musululu moja oba patrolling poliisi gyekola ebeerako ewero DU, ebeerako abapoliisi, ebeerako abamagye, ababomu n'abiki n'abiki, bonna babeerako. Omwogezi wa poliisi Fred Enanga avuddeyo n'agamba ne yeegaana ebyokubeera nti basibidde Kyagulanyi waka. Fred Enanga omusajja ono omwogezi wa poliisi sajja n'abasajja ndi ku bannayuganda. Kakati omukulu ono avuddeyo n'agamba nti bo tebannaba kusibirako Kyagulanyi waka oba kye muyita house arrest. Bo bagamba Bobi Wine tebannaba kumusibirako waka, tebannaba kumuggalira wakaawe oba kye muyita house arrest, wabula bamutangira okufuluma okugenda ebweru. Bamutangira okufuluma okugenda ebweru. Okusinziira ku mwogezi Fred Enanga agamba nti bafunye intelligence eyabalabulise nti ekimu ku ebyo bibaviddeko kubanga tebakkiriza muntu kwambuka wa Kyagulanyi na muntu kuvaayo. Mbu Kyagulanyi ne ttiimu ye eya NUP babadde bategese nga bakunze bannayuganda mu ggwanga lyonna okuva mu bitundu nga Luweero, Mityana, Kasese, Kampala, Arua, Jinja n'ebifo ebisigadde mbu beekalakaase. Okusinziira ku bano bagamba nti Kyagulanyi yabadde akunze bannayuganda bonna gye bali bajje beekalakaase. Kyova olaba ebyokwerinda bikyali ggulugulu mu maka ge era bagaba bakyagenda maaso n'okubiteekawo, si baakubijjawo ssaawa zino, bakyagenda maaso n'okubiteekawo olw'ensonga nti baagala embeera eno gye balengeddeko okuva mu intelligence system zaabwe okusobola okuba nga balemesa abantu bano NUP bebadde ekunze okujja okwekalakaasa. Jjukira bino byonna bigenda mu maaso nga bannayuganda si bamativu n'ebyo byavudde mu kulonda, ssaako ne Kyagulanyi yennyini ng'omuntu. Bagamba nti obuwanguzi bwabbiddwa era obwedde ebintu biyitingana ku social media awo. Twategerako nti bannaffe abo baali balina enteekateeka z'okubala akalulu ke babalira mu Amsterdam nga bayita ku nkola eya U-vote. Bo bagamba nti obululu babuwangula era obeera tulaba ebigundi ebyenjawulo ebipapula voting materials enjawulo okakafu nga bayiwa essaawa internet zeyakabeerako ennya obunya. Tulabye ebintu muganda wange ebiyitirivu ennyo ebyoleka obuwanguzi bwa Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine. So bwe gutyo bwe guli, poliisi bwetyo bwe tunyonnyodde egambe nti abakulu bano badde bateekateeka kwekalakaasa ne bagamba nti wayi ka bamuyire amagye naye akiwulire.